Vidiyo eno enkwasaamuko ennaku era nsaba ku matu gammwe. Ngenda kuba nga nsaba obuyambi yenna ali eyo anaaba asobodde okunnyamba mu ngeri yonna gy'onaaba osobodde okunnyambamu. At the same time ngenda kuba nga ndabula. Ngenda kuba ndabula bankuba kyeyo. Ngenda kuba ndabula abasuubuzi. Ngenda kuba ndabula omuntu yenna ali eyo nga okozesa nnyo ennyonyi oba ng'osuubira okukozesa ennyonyi mu maaso awo. Twafunyeemuko obuzibu. Nina mukwano gwange gwe mulaba ku screen kuno bamuyita Junior. Abasinga abawangaalira e Dubai awo ku Kikanula mu Deira abasuubuzi mulina okuba nga mumumanyi. Ne Uganda abamu ku bantu abatunda amasimu oba abasuubula amasimu nga musuubula Dubai. Omuvubuka ono mulina okuba nga mumumanyi bamuyita Junior. Omuvubuka ono yakwatiddwa ku airport e Dubai. Yes, bamutisse enjaga. Junior ono mukwano gwange kuviira ddala nga nkyali Dubai. Ya, mukwano gwange. So bamukutte naye nga abamutisse enjaga bantu bali ba mirundi ebiri. Waliwo agitikka okuva e Uganda ne wabaawo a receivinga ali e Dubai. Oba onfuna nga sinagenda maaso mbadde nsaba muwulirize ka audio kano. Junior ali mu kkomera ssaawa eno bamukutte ali e Dubai. Nsaba owulirize ka audio kano. Ngenda fono neyampa ebinyeebwa kino kikugamba. Mwana musonyiwe. Junior, kino ekinnuma obulamu bw'omwana wange obulamu bw'omwana wange swamba agenda beerawo atya nga siriiwo omwana wange swamba okumpunalekeka bambi ambuuzeeko okumpi malayika ambuuzeeko omutima gunnuma nsobola okwebaka nsomba ndowooza malayika mpulira eddoboozi lya malayika nga limpita buli kaseera. Junior bavuddeko mwana. Junior omanyi mwana sooka osirikirire osooke tusooke tulabe enkya ekinaabeerawo mwana okitegeera. Mwana omwana aliwa. Oyo Junior ali mu kkomera e Dubai yabadde agezaako okukuba essimu ng'akubira omu ku mikwano gyaffe bamuyita Hassan ali ebweru okulaba nga agezaako okulaba nga amuyamba acommunicatinga naye alaajana kimu muwala wange agenda kukula atya muwala wange agenda kubeerawo atya wesiri abasinga mukimanyi bulungi nti e Dubai omusango gw'enjaga bakusiba ekitono ennyo gibeera emyaka abiri mu egi emyaka 25 yes ekisa kissa Junior ekisa kyeyakozesezza kyekyamusudde mu buzibu abavubuka bali babiri waliwo ali e Uganda waliwo n'ali e Dubai areceivinga ekifaananyi kino ye muvubuka ali e Uganda abamumanyi muyinza okuba mumumanyi nkyagezako okumunoonyerezaako okufuna details endala ezimukwatako ekifaananyi kino ye muvubuka ali e Dubai era bali mu UAE muyinza okuba ono omuvubuka mumumanyi era naye nkyagezaako okufuna details endala ezimukwatako oba onfuna kaakati omuvubuka ng'agenda akubira Junior essimu ng'amugamba njagala kundeetera ku bintu byange ki biri Uganda omulundi ogwasooka kati ono ali e Uganda ng'agenda atikka Junior ebintu ebyo naye Junior ebintu nga tannabireeta yabikebera yamutikka soya n'ekipooli ekipooli ebinyeebwa bino ebikube nga biri mu ttiini era omulundi ogwasooka Junior ebintu ebyo yabikwatamu yabikebera bulungi ekipooli ekyo yakikwatamu bulungi n'engalo n'akikebera oba okitegeera ah, wadde omuntu wadde omuntu amumanyi naye yalina obikebera kuba musajja wattu amanyi obuzibu bw'asobola okufuna ng'ayisizaawo ebintu ebitalina kuyita ku kisaawe ogwasooka ng'abiyisaawo bulungi era ng'abiderivaringa e Dubai. Junior musajja wattu alina ekisa talina buzibu na muntu yenna nange kamwa kwogera nali mutiseeko ebintu okuva e Dubai nga bigenda Uganda yali andeeteddeko ebintu okuva e Uganda nga abireeta Dubai nga abijja ku maama wange nga tanzigyeko yadde n'ennusu n'ekikumi omutima omulungi gwalina kaakati wayita ebbanga ono omuvubuka ali e Dubai akubira Junior esimu amuga muganda wange ninako emmere yange e Kampala mbadde nsaba kugindeeterako. Junior ndoza nga asooka resistingamukko okusinziira ku information gye nafunye, kuba yali wiiki eyo ndooza yali tagenda kutambula. Omuvubuka ye teyakitegeera. Kati Junior ng'atuuka mugamba kale babimpe. It was last week we bamukutte ku Lwokuna. Yaddamu n'amutikka ebintu bye bimu, yali soya n'ekipooli, ebinyeebwa nga biri ebyasooka ne guguno omulundi bwe yakoze ki bye yamutisse. Naye Junior alina ebintu bye babipakingire ewa muganda we. Kati nga akubira oli ali e Uganda ng'amugamba bitwale ki ewa brother wange we bapakingira ebintu bye, ng'alinnya agenda. So Junior ng'abakubire ng'abagamba naye ebintu bye baleesaawo, yababuuza mubikebedde? Nti ye babikebedde. Era naye mbu bwe yatuuka yakola ki? Yabikebera, naye teyabikebera nnyo kuba bamugamba abinyeebwa na soya nga biri byebaasa okukola ki okukutikka. Ng'omuntu gw'omanyi ndowooza ali afunye already trust, bambi ng'akwata bintu ng'agenda. Kati atuuka ku kisaawe Entebe. Ku kisaawe Entebe ebintu babiyisa mu scan. Omukazi amubuuza nti, "Rasta, ebintu bino tuddemu tubi?" Yamubuuza, "Kiki kyoyisizaawo ekyo ekiri mu baketi?" Ko ye nti binyeebwa. Kati omukazi ng'amubuuza nti, "Tuddemu tubiyise mu scan oba tubiyuze tukebere?" Junior nga already yamanyi temuli kirimu. Musajja wattu ate ku airport awo bambi bamumanyi nnyo kuba ayitawo nnyo, ayitawo nnyo, okitegeera? Mukazi nga Junior nga omukazi, "Tukole ki?" "Tubiyuze," kuba yali sure temuli kirimu. Musajja wattu nga bayuza bulungi ebintu. Kati omukazi yali akebera, nga bwomanyi nti ebinyeebwa biyiika, ndooza yabyenyinyala nga tayagala bikwatamu. Ng'alaba kipooli kya binyeebwa nga yaddamu asiba basibako bintu nga Junior agenda. Musajja wattu alinnya ennyonyi, atuuka e Dubayi. Bali Abawarabu bo tobabuulira, baabikebera bati mu binyeebwa bwennyini mu kipooli enjaga mu baali bagitadde wakati. Naye mbu bagenze okugisumula ogikebera ati ng'erimu piece z'enjaga 300,000. Munfuna, baganda bange? Bano abavubuka abamutisse ennyonyi bagimonitoringa, bamanyi n'obudde bwatuukiramu, era baamukubira essimu ng'atuuse. Naye Junior musajja teyafunamu ka pressure bamukwata, naye teyapanikinga. Kati bwe bamukubira essimu, ono omuvubuka w'e Dubai yamukubira essimu, Junior yamugamba kimu, "Ebintu mbyerabidde Uganda, n'ebimu ku bintu byange, ku bintu by'abantu bisigaddeyo." Njagala owulire omuvubuka ono bwe yamuzzeemu. Ebyabalala nze saagala kumanya. Nadde nkusaba bintu byange n'omusuubiza nga bwe bigenda okujja. Kati oba ongamba tebinajja, la ilaha illallah, wallahi bw'oleeta ebintu byange seeka tumaliraawo, kitegeera? Kuba olinga ongamba nti obuvunanyizibwa bwo toyagala kumanya oba babireeta oba tebabireeta, kitegeera? Olinga kyongamba byo tebabireese. You were not focused about it, kitegeera? Anyway, singa ebintu byange gobereeta, ekiddako inshallah. Omuvubuka saawa eno ayinza okuba yategedde nti bamukutte, naye we yaweerereza message eyo nga tamanyi nti Junior bamukutte, ye abanja kimu bintu bye. Baganda bange, omuntu ne bwoba omumanyi, omuntu ne bwoba omumanyi kyenkana ki, banneemukebere ebintu. Abali e Dubayi, simanyi lwaki ate mwe mutuma n'abantu ebintu ng'ebinyeebwa oba biki. E Dubai waliyo amaduuka mangi, African shops mweziri nyingi, bannange, buli wamu kati mweziri mu Dubai. Lwaki musuula bannammwe mu bizibu? Lwaki mukomya obulamu bwa bannammwe? Musajja wattu talina musango, Junior talina musango, ge mazima, wabula ekisa kyekyamuleetedde obuzibu. Saawa eno wensabira ali eyo yenna abasobola okutuyamba, Interpol, saawa eno Interpol, international police, nsaba muyingire mu musango guno. Omwana oyo bamukozesezza nsobi, talina musango, atambudde emirundi mingi, musuubuzi, abeera ku nnyonyi, bambi musajja wattu, naye olwokuba nti yakozesezza ekisa kyekyamuleetedde obuzibu. Nsaba busabi bannange, tusaba buyambi, abasobola okuyamba, gavumenti ya Uganda, abasobola okuyingira mu musango guno, omwana oyo at least bamukomyewo ewaka. Naye okumusibira e Dubai, bannange, babanga abakomeza obulamu bwe. Nsaba busabi yenna ali eyanaasobola okutuyamba. Junior musibe, naye talina musango. Bannaye, mwegendereze nnyo omuntu ne bwoba omumanyi. Bane, omuntu neoba omumanyi, mukebera ebintu, oba si kyekyo omuntu akuwa essente, gwe kenyini ogula ebintu obimutwalire.